Mbe Spice Daina hagude mu bintu ate ye Thadeus katumba olwaleero abadde ne Spice songa ate era ye omusumba manyiddwa nga Pastor Irene manjeri ono ayogedde ebitiisa era nga ajjayo n'ekyama kyabadde asirikidde okumala ebbanga ebipya bizuse ku Allan Cruz mama Brighton songa ate ebyokugemesa akawuka kano aka COVID-19 wali ere mu ggwanga letu Uganda byeyongeddemu ate obukwakkulizo enkwanirizo ku at ese mukwano gwange kasuubire nti oli bulungi ejjo wakedde onaku olwaleero okuba nga najo gitusaake nga lomukwano kasuubire nti kikutambulidde eddala ddala obulungi mukama katonda yeebalejja abatukumidde enkwaniriza nate wano ku at ese mukwano ate nabakuba nga otweyungako ngenda kusaba osubscribing obwotyo otekako ne ka notification bell obeere ng'ofuna notifications bwe ntuka video empya ate gwe munage ya subscribing edda tusiimira ddala ddala tojjangaoko ayina komenti mbagenda kusabeera ogireko wali mu comments section video giwe like ate tweyongereyo ntandise tu n'eggwanga lyattu Uganda ebyokugemesa akawuka kano aka COVID-19 ebyo bikyagendera ddala ddala mu maaso naye ng'ate era bataddewo obukwakkulizo omwaka guno weguggwako omwaka ogujja aba batasobodde kuba nga tebeegemesa omwaka guno tebagenda asobola kufuna vaccine eno mwana tunga toyina kakadde kalamba bino nno bizze oluvannyuma lw'okuba ntete ennamba gye babadde baagala okuba nga tebagema mu Uganda yaweze 4.8 million naye bagamba nti bayongezaayo mpaka batuke ku 7 million so munnange gwate nabakuba nga te weegemesa akawuka kano aka COVID-19 togenda asobola kuba nga te okeegemesa omwaka ogujja nga toyina kakadde kalamba kuba bagambye nti eddagala te bagenda kuba nga tebaliteeka mu bifo ebiri private ate yo nga tuvuddeyo onako olwaleero Spice Daina agudde mu bintu ate munnange manager wa RPX Tyler omwami amanyiddwa nga Thadeus katumba onamuwadde 50 ensawo za RPX Tyler adhesive era ng'amusiimye okuba nti munnange mukyala mulungi mukyala mukozi atengera mukyala muyimbi era ffenna nga wetukimanyi nti munnange omuntu wokola ebirungi atera asiimibwa ye mukyala inspiring ennyo abawala abato okuba nga tebeekolera ne batabeera okuba nga tebalinda kasente kava mu musajja wakasente kava mu ba boyfriend Thadeus katumba ne Spice onako olwaleero babadde babiri era eyo gye babadde ate munnange gy'amusiimidde bw'atyo n'amusimba ensawo 50 aza RPX Tyler adhesive era Spice agambye nti agenda kuba nga te azikozesa mu kuzimba mashini tujjukira nti ono munnange ali mu kuzimba mashini ate ssaako n'okuba nga te agambye nti agenda kuba nga azikozesaako era ku nnyumba ya jjajjaawe gy'ali mukomozimbira ekyo nate munnange kirungi nnyo nnyo ddala ate yo wetuvaayo ewa mukyala amanyiddwa nga Pastor Irene manjeri ono tujjukire nti ene bawe babadde n'obutakanya bwabwe naye ate basalawo ensonga zino okuba nga ate baziteeka ku social media abantu ssaako n'abasumba bamubbo kye balaba nti munnange tekyandibadde ekintu kikulu kubanga ensonga zino ate bazireeta ku social media buli omu yenna amanyi ebigenda maaso mu maka gaabwe naye ate omusumba ono yavuddeyo bwatyo n'agamba era n'ayogera ekyama kyabadde asirikidde okumala ebbanga nga we yarepingibwa MP omu n'amuzaalamu omwana mu biseera ebyo ng'akyali muvubuka era yagamba nti eky'omwami w'okugamba nti yagenda okuba nga amuwasambu ng'alina abaana eteyandikyogedde kubanga amanyi bulungi nti omusumba ono baasooka mureepinga bw'atyo n'afuna olubuto era n'azaala first born we omutabani gwe yagenda naye mu bufumbo ebyo nno omusumba Pastor Irene manjeri bw'atyo bw'abyogedde ng'agezaako okuba nga ataagamba omwami we nti teyandibadde ye n'abeera ng'amwogerera buli ssaawa amafukule naye ng'ensonga zino bo baasala okuba nga ate bazimalira ku social media ate kyaleetera abakyala abakulu ssaako n'abandi okumugamba Pastor Irene manjeri ono bw'olagawa ku myaka gy'olina ate munnange wandibadde nga osigala w'oli n'ebyama bya famire nabo webityo n'obikuma nga biri mu ggwe wekka.
Eyate watuva yo ye omwami amanyiddwa nga Allan Cruz abangi gwe bamanyi nga Fama Brighton ono abavudde ne bamusima olw'ebirungi byakoze ssaako n'okuba nga ate munange ye muntu atumbudde ebitone by'abaana naye nno gwe munange abadde tamanyi biki ebikwataganako Allan Cruz. Allan Cruz n'omusajja mufumbo ate ng'alina ne bebi alina mukyala we era ng'abali ku TikTok omukyala we mumulaba mutera okuba nga ate mulaba abeera nnyo mu bo vidiyo bwa TikTok ne bawe ngabeeraga amapenzi ngabeeraga omukwano naye Allan Cruz bambi bavudde ate ne bamusima yeebale nnyo okubanga atatumbudde ebitone by'abaana kubanga bonna abali ku TikTok abanoonyayo ssaako n'abo bakadaama bagenda ku byeyo naye nga balina ebitone nabo ate abanoonya nga bakomyewo okuva ku kyeyo gye babeera bali bamwebazizza okubanga ate munanga akoze ekyamaanyi nnyo okubanga atumbula ebitone by'abaana. Omwami ono Allan Cruz abasinga abasinga kumanyira tewali mukazanyo ke yazanyanga akamanyiddwa nga Mama Brighton era nga ke kati asinze okuba nga tekakwata omubabiro wano ku YouTube naye ate ye Allan agamba nti mwaka gwa 2019 ensonga lwaki yavaayo okuba nga takola busikitsi buno obwa Mama Brighton agamba nti yali ne kazini wati bwato we yalaba gomasi kwe kusalawo n'ajja essala mwana tu n'akwata essimu ne ye recordinga ng'azanyanga omu ku bakyala be yakula nabo ka video yamala nakakwata ate munange nakateeka ku social media awo abantu ba video kubanga ate bamita Mama Brighton era ka video wekakikuba bwato nasalawo kubanga ate munange abeera nga akola obusikits obwo obwa Mama Brighton erinnya we lyava era mpaka nakati Mama Brighton afuze ensonga wano ku YouTube ate ssaako n'okubanga ate munange atumbudde nnyo ebitone by'abaana ssaako n'okubanga abo bonna ate abamutuukirira nga baagala okubanga batuuse bitone byabwe mu bantu era nabo atabalekerera kuba bonna abanoonyayo n'abali ku TikTok banaona ate abeeranga abanoonyayo naye era omuntu wakola ebirungi munnange nno asiimibwa so bamusiimye okubanga ate yeebale nnyo okutumbula ebitone by'abaana kubanga abasinga ba celebrities abasinga ate munnange beesulira gwa nagamba ye abeera alaba ng'eyatuuka ewaggulu nga tasobola kubanga ate akwatako k'oyo omuntu abeera wansi naye ye Allan munnange ye talina gw'asosola buli omu amuleete kasita banga alina ekitone nze kamba sibuli wana bagolati tusinkane mu video enabeerezeeko amanya sigadde nze esihirangako at esikole bye.